ndiyali nkola mirimu gyange ate naawe ompita nina etonzira mu bw'otyo kale tubirekeyo nanja gyali gyali ante ango bonaabona gye bali oba ina kyebagamba osogera n'obagamba kirungi ti asigenda kutuukayo omanyi nsanze wano wabweru anko mansion naye nga ali ku bwangu alina gyalaga ati nampa ebbaasi enanga manjiwani nanja nati kati naye ndi mu bwangu gyagendera boyfriend wange kuba namulinziza edda kati mbadde nsaba onkolere ekyamaanyi ogintwalire ogiwe nanja kyogera nti kati gwe banno basaaliza kyogere nsobola nno nno kyogera kyogere kati gwo kyogere oba oyagala oba okimanyi gwe kale olimu kunkonkonya ate olimu kyogera kyogere enda kyogere nate kyogere eya nanca kati obaso ajibe omulizi wajja gisanga kati kati ankoddamu kwebaka mu ntebe ate ekole kimunaawe njali nnuma mwaganyufumba muli bamalaya mwenna mwenna mwajja kwetundira mu nyumba yange obadde banyisi kimanyi n'okumulako mu bawubi sente tumwagala ngenda mugamba omulimbo oli malaya olimu mu bawubi sente musajja we twakola obusente bwe mwaviri bamalaya bakundo mwava mukyalo ewa mwera akanywa muze kubba bantu tonfuula musiru tewefuula tabimanyi owulira tofuula musiru I'm not stupid watasoma gwe jangu osomere muganda watamanyi byasoma yategenda vu mukosafe soma njagala osome buli kimu ekiryawo munfudde musiru. Do you think I'm stupid? Mwai, what was on me? Kuriko na emitima.